Wasilo tamu na Uganda zukide kubukede TV. Tuzie kumachaga lero, tuzie ne basic workout. Workout ya tuga anti nyanguli omoji sobola. Choke chijirimu, eja kweta gisokuroze nyo. Teka yo wongwe, fokasinga nyo. Wachi tuchukozeto, tuwa gala kuongela kuzuku sabongo wabanzu. Kulage, wito tamu duhilo, no zuku suko wonga, tenga wakuromu ni mkusawa yemu. Tuchikulaga lero, wete gereze ulichimu, kolaburi chetukoze, nao uja kuwela wa mulembe, tuwa ingila wa mapukati. Kilimu step step. Bini Hassan, chiri chitia. 4, 3, 2, mugenda kumpa step ingi akse, mikono wa guru. Aha. Hey. chikere muna nga guru, jumping jacks. Chiri chitia, chiri chitia. 4, 3, 2, 1, ngumi. Tap, tap. Ngumi ezo nga zadala. Gere nga chikona. Pa, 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 pa. 4, 3, 2, mumpeku uppercuts. Katuzi kiramu. Hassan, boxa yinyini wa chikola. Tuzisale. 3, 2, katuge na kubeda wamu side ne side. Tap, tap. Tusale ngumi, Hassan. Kawansi, chigero chidaba. Warm up, wantulu gumi ya maguru. Chiri chitia. Jona chiri chitia. Aha. Ate goji, saze ne gadi kuheri. 4, 3, 2, mumanyi stepping jacks. Set 2. Buguma, buguma, buguma. Alimu diro yo buguma. Woli kabalaza buguma. Woli mutsenge buguma. 4, 3, 2. Engumi. Tap, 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 tap. Bini Hassan. Gwa maguru gote gatambula. Aha. Chigere cho chirinye. Pa, pa. 3, 2. Apakat. Ngoka. Ojana yo. Checho, checho. Jona. Apakati ate kuyisa ne mwambwa. 3, 2, 1. Tap, tap, tap. Gawetu kawansi. Aha. Nukulaba maguru wa gata ambula. Awubugu miya maguru. 3, 2. Stepping back. Tugende. Ngaru wa gunjuri deko. 2, 1, ngumi. Chiri chitia, chiri chitia. Tuaga ilero. Owongo no mubili tubi gata. 3, 2, apakati. Pa, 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 pa. Bini Hassan, apakati uyambu kana yo. Mwini mwigo kuzuru kamula wewe kufikonde nga jeviri. 3, 2, 1. Tap, tap, tap. Side to side. Yona chiri chitia. Nyinza no kono na. Nengamba tusulireko kuguru. 3, 2, and 1. Tuwete geko kuguru levinywa. Aliku TV. Fetu vila nao obugumye. Fetu obugumye. Bobo koze na fe obugumi. Sawa ya gola mubi tugende wansi. Tutandise tulero. Sansene hamstrings. 5, 4, 3, 2. Tugia kuka. 5. Hassan, 4, 3, 2, and 1. Tugenda kola side lunge. Leku side ya kono. Buku no kubele straight. Mbole visambi maso lezo munda. Mbele nunji. Aha. Kamjago joku side yendala. 5, 4, 3, 2, and 1. Yongeza kemi kono mbatu. Kuru wano. Cheche, cheche. 4, 3, 2, and 1. Kuli muntwa je wa guru. Nize chema nyi. Kati kuli muntwa astretchize burundi. Sawa ya kutandika. Katika nsoke nyonyole kano. Exercise genda kubera na emirundi. Ama 12. Tukenda jibreaking emirundi etane etane. Nijia kuba set sinyabuli side. Mumbera wetu. Tuva wano. Tap, tap, tap. Obale mirundi esatu. No tambula, no jano. Tukole exercise. Kutumala. Tap, tap, tap. No linye chigere. No tambula, no jano. Then tukole exercise. Wechito wechigendo ukuba. Katuwa tuna exercise che kolewa. Then tutambuli ramu. Bini Hassan. Yes. Tutambule tuli wano. Tuina o squat. Tuina o ngumu. Tuina o jumping jacks.
kasoke mbalage scout asa ninga mwe mutambula scout ejja kuba bweti mirundi etano tap tap then bengumi pa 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 jumping jacks then tuyoke tulinye tambule tugende eno aya tugende mwetegese aya buli muntu atambule njango mukona kutambula no mbiri 4 3 2 scout mirundi etano 1 2 3 4 5 engumi ngotambuze ekigere jumping jacks aha go 4 3 2 tuli eno scout hasan 2 3 4 5 engumi tap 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 jumping jacks 4 3 2 tugende anyakalabye go bantu agambye obwongo bulina okubeera mu play and 5 tap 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 hasan tap meka hasan aha tugende tap aha aha 4 5 4 2 3 4 jumping jacks aha 4 5 tugende na bano jona 2 3 4 5 engumi 2 3 4 5 jumping jacks 1 2 3 4 5 tap side back 2 3 4 engumi tap tap 3 4 5 jumping jacks 3 4 5 huh mukakute kati olwo wongo buzukuse 4 5 tap tap jumping jacks 4 5 one more set 2 3 4 5 bam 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 huh jumping jacks and 5 katugenda genda ku match zafe sawa ya kifuba ili push ups kizimbo mbili hasan ka section ko bongo ka bade katia aya tugende 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 mumulamu tukyali wano tuli wansi tudda ku section ya lubuto plank exercise edakufena tugenda genda wansi genda soka ndage modified version mukyalo yinza okuba olina olukindo omuntu yenna olina olukindo lukyali nga si lwa maanyi terunawona bulungi tukyali myezi ena myezi mukaaga ojja kukola bwoti kijja kuyamba okuzimba ngo ogubere mulungi olubuto lubeere lulungi abalala tuli wano wetu planka yennyini eyo aha aya tugende second saa satu kiki olina okwewala mu planka mulimu abakola bati awo obobba mulimu abakola bati omugongo ojja gulwaza olina kubeera bwoti straight bulungi n'osiba n'obeera ng'ekiti kyokka olina okusigala ng'osa kiri kitya jonna kyekyo planka tugitumire kwani bannange kanjo kambeko kyenjogera ku exercise eno nina mukwano gwange gwe mmanyi abaana be bazza omusango abakozesa planka kino kankyogere munnange okola kibi abaana bajja kukyawa exercise exercise tesobola kuba kibonerezo abaana bamutya n'okusinga omuntu abakuba kibooko olwo exercise eno abaana ojja bakyayisa exercise lekera obakozesa planka ng'ekibonerezo balina okumanya nti exercise balina zikola nga kintu kyakweyagalira mu 4 3 2 1 mukomewo tudaiwo push ups sawa ya mikono sawa ya kifuba set 2 aha tugende 15 14 kati omuntu ali eyo oli mudiro lyo oyagala mikono gibeere nga giri farm abakyala abamu bagamba simanyi mikono gigayi simanyi biki tolina bw'ogenda kusala mikono nga tokoze push up kiba kijja kuyambira ddala emikono okubeera obulungi ng'okoze push up aha 4 3 2 1 tumulamu katini bini hasani toluma manyo toluma manyo.
sawa ya plank sawa ya lubuto tugene tuli wana kiri kya kiri kya kiri fit fit 4 munyeze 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 lubuto choko sigalosa seconds 10 5 4 3 2 and 1 buli muntu akwate ku mazige katini nyo onywa ko katini tonywa manji sawa ya kunywa ko katini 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 tukatu jira tukiba jukiza amazi bonywa ngo kole exercise galeme kuba maziga nyogoga gaino kuba mazi kebaita room temperature teganyogoga atitegayo cha nyo gabuguma mu katini gegaba amalunji amazi aganyoga si malunji ngo kole exercise bina sana mukomeo tuze mu section iyo bonge yoku aya tutambule round 2 kati ngenda kula exercises tugenda kula inner side lunge ekola ebisambi munda ne side kusawa yemu what ha bwetu bajjo kula side lunge exercise yo kubiri tujja kukola high knee cross jabs nayo mirundi etano then tutambule tudeno tuuke tukwateko kubigere mirundi etano tudeno side lunge aya tugende 4 3 2 mwetege Hassan side lunge mirundi etano kulanyinga tudda munda ya tugende 1 2 3 4 5 jangu waguru tap 5 4 3 2 tutambule tujie.